Ochala baba anonya kubukedde TV1 nga baba giddwa. Bank of Africa mobile wallet. Mobile banking like no other. Awe wao katwe yongereyo na Abanoonya wamu na watu love. Wa Sofia na mugenyi nga mfache mbera chengera nga ndi mukazi munyakole nyine emyaka asatu ndi munyakole duwe mbalala nyina abana bange babiri nonya mubezi omwami anasobola okundabirira anasobola okunyanjula ewaffe alina laavu nga ntwala ng'omu kubanga gyempisemu abasajja bazibu omusajja gwe mbadde naye abadde muzibu nnyo kati njagala omusajja alina laavu atanywa mwenge ng'atya Katonda njagala omusajja nga tayagala kunyunyeka nga njagala naye annyongeramu mu kapito kugaziwa ate saagala musajja apangisi njagala omusajja ng'alina emyaka okutandikira ku asatu okudda waggulu okutuuka ku ataano bwe njagala Sofia wange embeera ogisanze otya obuzibu osinze busanga wa obuzibu sinze busanga mu kwerabirira si byangu buli kimu nga kikulaba buli kimu kikulaba ebba njagala nanga nkwasizaako ate taata w'abaana saamusobola kubanga yali saamusobola embeera ze zannema nga tayagala kulaakulana ali awo ye ayagala kubeera nga tudda mabega kale nga ye teyeezimba kubeera nange nabeera naye neneezimba netwezimba naye ndaba nga tavaayo nemmuta nemwesonyiwa ebyalimalamu bbanga ki namalayo emyaka musanvu nina abaana bange babiri kuba naawe toli mwangu sebo ndi mwangu nnyo ndi mwangu naye oli yali omuzibu bagamba tosala gwa kawala nedda ssebo arika nedda mukwano ogwa kawala ogusala naye sinziira kubanga wofumbira emyaka omusanvu nofuma emyaka musanvu gyonna nga tovudde naye notuuka ekiseera n'olemererwa era oba otuusizza ekiseera singa namala emyaka ng'ebiri wandigambye tosala gwa kawala waliwo abasajja abagamba nti nammwe ennaku zino temuli bangu gyebali era gyebali abakyala nga bosi bangu ng'ayagala byanfuna naye nze saagala byanfuna nze njagala omusajja singa akola omutwalo n'aleeta ebbiri netuzitereka nange nendeeta ebbiri netuziterekako olunaku tosobola okutereka 14 nga tuzigatta wamu lumu netwezimba nze kyenjagala kati abaana obeera nabo abaana sibeera nabo babeera wajjajja waabwe kiri ku basajja ab'emyaka egyo gy'oyogeddeko baba basajja bakulu naye byabaalabye abaabirabye kubanga nga kati mwami kagwa nganze wano emyaka gy'ennyina asatu byendabye nange okoze eki mbirabye sikyali mu byakiyaaye ate mukigunda nandaba ate gundi anange nkuze nnoonya wentuula ntereere kati Sofia omusajja omutuufu n'omuyaayi oyinza mwawulira ku ki onjogera omusajja omuyaayi aba n'ebigambo bingi nnyo akusuubiza ne byataakole ate omusajja omuyaayi aba yeesoma akugamba nina ebizimbe byange Kampala era nze ondaba wano nsuubulla Kongo era kale bwe bityo naye omusajja omutuufu ddala nga mutuufu ayinza okugamba nti Sofia ondaba ntiye nvuga kigaali
Pobona njagala, njagala. Mvuga kigali. Nawo no kumitiza no gamba, okay, avuga kigali. Bakola yesa. Bakola yetano ne tuli akwesa, ne tereke bitujja ko enjimba. So yego njagala sagala msanja wa kwesoma na bako. Katino we kigali nayo yinzo mwaniriza. Hey, mzee mwami ka kwang, zisagala msajja mbwali au mugaga sangenga biwedde. Oyo msajja oyagala omuntu ayagala omusajja biwedde. Aba mubi. Ayagala malayo myaka ng'ebiri, amanasi bo msajja agendeze njagala ngo msajja tukanya. Tukula mpalavu nange muwalavu. Baba leo kumulimo nande kwaza kuna kubira ko mukwano osibi otya ndigendi mukwano. Nema yadi tanywa mwenge sa wabira aba wakadala serious sibya kunimba nje so bako kubera bani bawana ngabalimba Wali wabasubiza Gabyampeo Oli nasubiza Kitali kulika Bako kufa Newe sunga sunga Ngoma nyofunye Nae Kati Sofia, oyogedde ku kigambo kya love Gwe love onyimanyi bulungi The love njimanyi nsepo Mami kagwa love njimanyi nnyo Lavu, ugeenda jikolo kieyo. Birungo chibi ugeenda jiteka mu. Ndiyo na mge, soko vingi nyo kubanga. Zeta manga mfunye umami gwenja gala. Zenobe kuba kumuna, zane misigane vizigo nsogo. Olu wa bagama nti, abantu abamu temuina bwe sigwa. Nzo bwe sigwa mbuyina. Mbuyina bwe manyi. Zeni muntu mwe sigwa nyo kubanga nze umuchara. Akufune tano, nenja nezu kulaka ni mwamba manye. Funye nkumi tano zizi. Tuzitele kena uyonge la kutu kwa lechino. Oba mnyumba temuli chino, netuchigula, netuchiteka wo. Chogama nti, omwami wo inzo omulaga pinikodi ya ATM. Na vila anga jikozesa, uba inzo jikumira. Nze sichi ina mubuzi. Bwaba andageye nange njino jimulaga. Nubwa gambe simu. Mbeera nayo njimu wanabeera nayo Muzee kigo tusoba gumikiriza mukwano Ha omuze gw'obwenzi Tenjagala omusajja nga wange nze kate naye nga nduwe Kale singa aba kikoze akikole kye sitegedde kubanga kye sitegedde tekinnuma Ogwo muze sigwagala Muze ki ekireeta obwenzi Basajja butamatira bulugwalabye nga ayagala kugenda naye bulugwalabye ye nga tamatira ali awo tamatira na kyali Mazima nesimye nawo mulungi ye kwatanumya Yensaba bambingoleta ate mudde Tonda za tonga Mwika yo inza jogera kotya Ndabika yange nungi Kubanga nange ndi mukazi mugumivu Hey. Na bwe mba ntambula mpulira nga nzigumidde. Uzito wa kilo ziga mmeka? Nga nkaaga. Uli omusajja oyagala afaanana atya? Omusajja njagala nga musajja muwanvu. Ate si muwanvu nnyo okusuuka we naali komye. Nga muwanvu munene ate si munene nnyo bana ab'embuto. Ali awo medium naye sisaagala bumpi saagala kasajja katono. Kakati Sofia abakwetaze bakufunye batya Yine simu Esimu eri 0 musa 0 musa 0 musa 5 musa 5 ana mu 2 2 3 89 Bwebula kweyo ya MTN eri 0 musa 5 musa 5 8 0 mukaga 0 musa 5 10 Na iye Anene wangulira ngenda mulaga omukwano gwonna bonna bannange nga mbeerawo nga lwe mulabira nga muwa treatment bwajja nga mujjanyama nze musawo nja kuba musawo we nja kuba muwa treatment y'omukwano era nja muzadira ya n'abalongo bwanaabasinge kale wansoma budinda
bwe mbaganyize Mwonsisa mumu kuchikeza okundeka mkwano Olimosise wagala nyoswiri simanyiche wankula Nasigala chiwongole yewe mtu wangi Mirembe mirembe Bebe nesiga Bebe nesiga Yegwa tani perimbe ebintu by'omukwano olumu biba byangu ate olumu bitera okukaluba kalubamu naye gwe munanga ali eyo omukwano bw'oba togugenzeemu oluusi tosobola kutuuka ku kyoyagala ate buli muntu abaako ne kyayagala omukwano kitegeeza nti gulinga ssomero nti omala kugugendamu n'osobola okuyiga buli kimu nga bwe kirina okutambula naye waliwo ensonga eno gwe munanga ali eyo obanga watereranga oteekateeka mukolo gwa mbaga bannaffe aba bride and groom expo bategese omwoleso ogw'enjawulo ogukwata ku gwe ayagala okutegeka embaga yo ebeere ya mulembe nga eyogerwako ate nga ya kitiibwa omwoleso ogwo gugenda kutandika ng'ennaku z'omwezi 27 ate gukomekkerezebwe nga 29 omwezi guno gwennyini nga gugenda kubeera ku Wuma Exhibition Hall e Lugogo gwe munnange gezaako ojja kubeera nti ofunamu ekyenjawulo programu eno ebadde batuusibwako bannaffe abali Hamsoda ne Bank of Africa amanya mbadde Philip Kagwa omuweereza mmwe mubeere bulungi mwera